abakyala bakungaanire wange nze njagala bajje wendi bajja wano wendi. Peter Samya w'emyaka 82 yaleka mukyala we Sisawuma mu nnyumba nga bazadde abaana 11 n'agenda n'abakyala balala nga yadde obuyambi tabubawa. Emboozi eno twasooka kugikulaga mu mwezi ogwokutaano ng'ennaku z'omwezi 3 maama Awuma bwe yaddukira mu b'obuyinza e Kayunga okumuyamba okwogereza bba asobole okudda mu maka gaabwe era nga ku mulundi ogwo baalemagana. Yatambula butambuzi n'akwata ekkubo ebyo bye bikuleze okujja okwogera ku mukazi oyogera otya ku mukazi yangoba emyaka giwera 10. Olwaleero Collins Kafeero akola ku nsonga z'amaka n'ebintu by'abaffe Kayunga saako Muhammad Sebulibo wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ne Helena Alikubo w'ensonga z'amaka bazeemu okutuuza abafumbo bano bombi nga bakambwe wabula ku mulundi guno batabaganye. Wadde nga muzeeyi Samya yali yeeremye okudda mu maka ge yeekubye mu kifuba n'akkiriza ng'agamba nti Awuma ye mukyala omukulu gwe yasooka okuwasa mu 64 ng'akyasula wa kitaawe ne bakola ne bagula ekibanja n'okufuna ebintu ebalaba kati nga bakyala abalala bamwagala amaze kugaggawala. Nze simuliiko buzibu era simugobanga mu maka mukazi wange ye mukyala omukulu namuwasa 64. omukazi gwe yawasa omulala ng'oli akoze eki agenze omukyala oyo gwe yazimbira ennyumba eyo eri awo omwana ono gyakoleraki emirimu. Nalaba ng'omukazi oyo andi bubi nnyo anjogerera ebigambo bitasaana. Ekigambo kyanjijjayo yaŋŋamba yeggwe okolaki wano omusajja nakujja. Bano batubuulidde ebyasatulula maka gaabwe nga Samya agamba nti mukazi we yali ayagala kumutwalira mu nkwawa so nga n'Awuma agamba Babulu lwe yaganzanga omukyala omulala ng'ayitiriza akatijjo n'okusulirira obuvunaanyizibwa bw'amaka. Ebyo byonna bizibu biweddewo. Awuma avudde gy'abadde atudde n'asemberera bba Samya era ne beegwa mu kifuba n'okusikaŋŋana mu mikono ng'omukyala bw'akomekereza bba nti ye mukyala we nga n'omwami bw'akoze. Samya asabye kabiite we akendeeze empaka n'okwagala ng'okumutwalira mu nkwawa era akimanye nti omusajja awasa mpaka obusobozi bwe we bukoma. Omusajja awasa muzzukulu waabwe Wangira Kenneth naye abaddewo n'asaba bakadde baabwe okwekwata Katonda era buli omu asonyiwe munne ebyasoba amaka gaddemu gaggumire. Kibira ddala akola bwoti tusooke tuule tumusabe oli tutuule tumenyewo kiri. Kafeero ne Sebuliba basanyukidde ekyabakadde bano okukkiriza okutabagana ne babasaba bakuume obumu kubanga mu myaka egyo buli omu yeetaaga munne. Tubali tusuubira nti abakadde singa bava wamu ebintu byabwe tebisaasaana naye amalindirizi galinze nnyo abakadde bano nga bakayana. Era iyi ne muganda ate omubanga mwakwata lwaki twagala mudde omukwano naga nze sinaako buzibu era simugobangako ki waka. Sawulo w'okulira yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.